Bannayuganda, ensi Uganda erimu emirembe, mu Uganda mirimu emirembe, tetugenda kukkiriza abo abatabanguzi b'eddembe, tetugenda kukkiriza abo abatabangula eddembe, batambangula eddembe eriri mu Uganda. Ekigambo ekyo kikomentingibwa nnyo mu comment section ne kyogerebwa nnyo baminisita ba Museveni, abasajja abambadde agambalo g'amagye abataddeko amayinja. Omanyi lwaki boogera ekigambo ekyo? Kubanga okusirika kwa bannayuganda abanyigirizibwa ly'eddembe eri bo. Okusirika kwa bannayuganda abanyigirizibwa, the silence of oppressed Ugandans is the peace for them. Okusirika kwa bannayuganda abanyigirizibwa ly'eddembe eri bo. Buli munnayuganda yenna ndaba era n'alaba akatambi kano omanye ensonga lwaki boogera ekigambo ekyo. Ekigambo ekyo kyogerebwa abasajja abali mu buyinza era abatuulidde ensimbi y'omuwi w'omusolo era abafuna mu gavumenti eriko. Ekigambo ekyo kyogerebwa abamu ku bannayuganda abasiru abajegajega abatamanyi nsonga lwaki gavumenti erina okubakulembera era lwaki gavumenti ebasolozaamu omusolo. Ekigambo ekyo kyogerebwa abamu abatono ku bannayuganda abatategeera mugaso gwa gavumenti, kiki kyerina okubakolera n'abatategeera buvunaanyizibwa bwabwe bo nga bannayuganda era naki kye balina okufuna mu gavumenti. Ekigambo ekyo kyogerebwa abantu abagwa mu nkola eyo. Okusirika kwa bannayuganda abanyigirizibwa, the silent of oppressed Ugandans, kye bayita emirembe abali mu buyinza. The silent of we oppressed one is the peace for the oppressor. Okusirika kwaffe bannayuganda obutabaako kye tukolawo gy'emirembe eri bo. Okitegeera ekintu ekyo kubanga lwaki bagamba nti mu Uganda mulimu emirembe? Teri nsi gy'oyinza kusanga nti omuntu ayingira National Treasury, ayingira Bank of Uganda n'ajjayo billion 66 and he move away untouchable. Ekyo tolina wogenda kisanga ne bwogenda e Rwanda gye bagamba nti Kagame dictator, mukwano tosobola kukikola baba bakusazeeko dda omutwe. But in Uganda we have peace, that's why someone can enter a national treasury and steal 66 billions of money and he move away untouchable. In Uganda we have peace because they can kill Ugandans and they move away with it. No one is like tewali ayinza bakwatako. In Uganda we have peace because they can steal from us and we live no more and we cannot even shout for them. That's why they say that in Uganda we have peace. Naye njagala waveyo munnayuganda omangambe nti nze nyina emirembe kubanga abaana bange tebasoma tebalina school fees. Njagala waveyo munnayuganda omangambe nti nze nyina emirembe kubanga nalwadde ne ngenda mu ddwaliro nga teriyo ddagala nga nyina gulagule. Njagala waveyo munnayuganda omangambe nti nze nyina emirembe nabadde ntambula ku kkubo ne nkuba ekinnya emmotoka yange nekutukaseka buzoba kati eri munju etudde. Sina na jajjikanika. Emirembe tugiwulira buwulizi wabula tebajoogerako bwogezi. Awantu awali emirembe waba walabika. Okitegeera emirembe abantu bafiiringa nti waliwo emirembe. People they feel peace, they don't even talk about it. Emirembe sijja kwogerako bwogezi kyovola babakiyimba nnyo batola ku TV. Tetwagala batabanguzi baddembe, mwagala tutabangulira ddembe. Ensi yaffe ya mirembe, ensi yaffe ya mirembe kubanga newe batubba tetusobola kuboogerako, tubakubira bukubizi mu ngalo ne tubazinira ne tubabuukira. Toyina mu nsi yonna gy'ogenda kisanga ne mu China gye bayita communism country, ne mu Russia gye bayita communist country. You cannot steal such kind of money in a government and you move away like that. They cut you your head or they put you in jail. Naye in Uganda we have peace because we, the silent of oppressed Ugandans, is the peace for the oppressor. Oba mukategedde okusirika kwaffe bannayuganda okwesulirayo gwa nagamba ku nsi yaffe. Munnayuganda yenna atuddeyo gwasindika ekigaala avuga boda bw'olimanya amaanyi go n'omanya nekyoyina okufuna mu gavumenti n'omanya n'eddembe lyo ku ggwanga lyo n'omanya ne responsibility yo eri eggwanga lyo, eno gavumenti ejja kuva mu buyinza. Okusirika kwaffe n'okwesulirayo gwa nagamba n'okulaga nti tebitukwatako y'ensonga lwaki bo balaba nti Uganda mulimu emirembe kubanga newe babba teri agenda bakoonako kyotagenda kusanga mu nsi yonna. Mu Uganda tulina emirembe nti oli ne bwavayo n'atugumbula bannansi nga bw'ayagala tagenda kukwatwa akwerayimirira ne ku TV ne yeewana nga ye mukulu Museveni ti I will crush you n'amuvinga away with it. Mugenda gamba these people they have army, bano abantu balina amagye balina emundu. Yes they have it. Bwe baba bazirina ffe tukozeewo ky'okubayimiriza okozese emundu ezo kuffe, okozese emundu ezo okututa ffe nga bannayuganda tukozeewo ki? Okitegeera. Yes they have army, but what have we done with the oppressed one to stop them to use that guns against us? We have done nothing. Twesulideyo gwa nagamba okusirika kwaffe bannayuganda abanyigirizibwa ly'eddembe bali mu kwogerako eriri mu ggwanga Uganda kubanga bakola buli kyabujega kyonna naye bannayuganda tewali kye bayinza bakola. Ebyo toyina nsi mw'oyinza bisanga n'ensi ze bayita ez'abakomunisiti awatali freedom of speech nga bw'olaba China ne Korea ne Russia.
tosobola bisanga teri muntu ayinza kuyingira. Someone can enter a national treasury like Bank of Uganda na buy billions of money and he walk away like that. Someone can eat 700 billions for Boa hospital and he move away like that. That's why they say that in Uganda we have peace. Just because the silent of oppressed Ugandans, 45 million Ugandans who are being oppressed, their silent is the peace they are talking about. Okitegeera je mirembe je boogerako banna Uganda we muli manya amanyi gamwe ne mumanya n'obuvunanyizibwa bwammwe banna Uganda bangi batukumidde mbutamanya n'obutamanya buvunanyizibwa bwaffe ngaffe bannansi bwe tulina like our responsibility tetumanyira olu yaffe je tulina kuplayinga mu ggwanga Uganda okukyuka tetumanyi government mugaso ki gwa government erina mugaso ki ery'eggwanga era government tulina gifuna mu kyovola babajja ku byalo byammwe ne babawo obusabbuuni n'obubaafu n'obubiriiti ne mubuwa akalulu kubanga you are ignorant, you don't know your value as a Ugandan. Tushimanyi bayine mundu bayina amanyi bayina amaje, yes they have it. Naye fenga fe bannansi tukozeewo ki okubayimiriza okukozesa ebintu ebyo okututirimbula. Fenga fe bannansi tukozeewo ki kubanga naffe kennyini tuyina okubaako kye tukola naye okutuula kwaffe ne tugamba Mukama y'amanyi Katonda talina gwagenda kuyamba nga ye tasituse kweyamba. Zuukuka ku makya osabe Katonda ogambe Mukama tulina okununula eggwanga Uganda obeeko kyokola wabula si kusaba busabi n'otuule ewaka ne weebaka ne weebikka gwe nolowooza Katonda agenda kuwanula ekyamagero akikusuulire wansi. Uganda kyasobola okubeera n'emirembe nga munaku mwavu talina na kyakuliisa baana. Uganda kyayinza okubeera n'emirembe nga city council ze neekuggalawo nga tolina trading license. Uganda kyayinza okubeera n'emirembe ng'ebintu byo byafudde emyala n'amazzi mu Kampala gy'abitutte n'obeera n'emirembe. That is not peace. Kati okusirika okwo kw'osirika ng'ebyo byonna bikutuddemu ng'obulumi bukuli ku mutima n'osalawo okusirika gy'emirembe gy'abali abakunyigiriza ababba ssente zaali badde zikkolera ebyo ebiri mu kusumbuwa ebikumazeeko emirembe. Gwe gy'okoma okusirika n'okoma okwesulayo gwannagamba be emirembe gyabwe ng'ogenze mu bbaala n'onywa omwenge n'osula mu bbaala n'osula ng'okunama ng'ozina ng'okola buli kimu. Emirembe gyabwe kwe kusula mu kkanisa ng'osaba ekyamagero ng'osaba obugagga naye n'otamanya nti obugagga buva mu kukola. Mmwe baabateeka ku grade egamba nti obugagga olina kubusaba. Olina kugenda n'obusaba naye nga pasita bw'aba ayagala ssente ajja wuwo n'azikusaba n'agamba musonde ssente. Ye lwaki tasaba Katonda? Ekyo ne kitakuleetera kulowooza nti nno ebyo byonna eyo sisitimu yonna baagizimba kutukuumira awo na kutusiruwaza na kutudongowaza na kutufuula bawumbatuutu. Okusirika kwaffe bannayuganda gy'emirembe gye bali mu kwogerako kyovula bannamagye bayimira ne bagamba mu Uganda mulimu eddembe tebagenda kukkiriza abo abagitabangula kubanga bakimanyi nti we munaasituka ne mugera ne mwogera ne mulaga obutali bumativu bwammwe. Kyovula banti bo okutubba okunyagulula eggwanga Uganda eyo bagiyita business for kusituka ne twerwanako ne tubawogganira ne tuleekaanira waggulu bagiyita violence. Ekyo nga tekikulabula Munnayuganda n'omanya obuvunaanyizibwa bwo we buli n'onunula eggwanga lyo. Tununule eggwanga lyaffe bannayuganda tusituke tununule eggwanga lyaffe naye nga si ekyo abasajja bagenda tunyigiriza batumanye batukongole tusigale nga tetulina na kye tulina tusigale kubeera baddu nga tulya nga baddu.